47 etugambye nti awonya abalina emitima egimenyese, awonya abalina emitima egimenyese, era asiba ebiwundu byabwe. Halleluya! Owooluganda, bw'onoolongoosa omutima gwo, Katonda ajja kukuwonya. Oyinza okuba olina omutima ogumenyese, naye Katonda y'anyiga ebiwundu byaffe. Kati tulongoose emitima gyaffe. Halleluya! Bw'oba oyinza okuba obadde ng'olina gwe wanyiigira, naye bw'omusonyiwa, Katonda ng'abikusangulamu. Ogenda okulaba gwe wali wanyiigira nga weebuuza ye kati nali nanyiigira ki? Olwo Katonda awonyezza ekiwundu ekiri ku mutima gwo. Kati bwe tuba nga tulina ebiwundu, tulina ebitunyiga, tulina ebitukwatako, tulongoose munda yaffe. Katonda agenda tunyiga ebiwundu, agenda tulwanira entalo, agenda tuwanguza enkwe z'abalabe baffe, ate agenda tuwambaatira ng'abaana. Senga tunaalongoosa emitima gyaffe abooluganda. Bwe tunaatambula obulungi ne tulongoosa emitima gyaffe ne tukola ebyo Katonda by'ayagala tukole, tetugenda kulema kuwangula. Tugenda kuwangula ate tuwangulire ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Halleluya! Nsaba nga tuli mu kiseera kino eky'okusaba n'okusiiba, tusooke tulongoose munda yaffe, Mukama alyoke awulire essaala zaffe. Nga twagala essaala yaffe okutuukirira mu maaso ga Katonda, ekitiibwa kya Katonda okulabisibwa mu ffe, amaanyi ga Katonda bagalabire mu ffe, tubeere nga tugulumizibwa mu maaso ga Katonda, tusooke tulongoose munda yaffe. Ekyo ekiri munda yo kye kiziyiza Katonda okulabisibwa. Omutima gwo ogutatebenkedde gwe guleetera Katonda obutagulumizibwa eri ensi. Tugenda n'obuulira enjiri, naye ng'omuntu alina bwino ku balokole, nga talina kigambo na kimu kirungi ky'alaba ku mulokole. Olugenda mubuulira otya enjiri alokoke? Olina mukama mulirwana wo, bwe muyombagana, bwe mutabuka, leero muyombera kino, luli muyombera kiri. Ogenda mubuulira otya enjiri alokoke? Kati tusooke tulongoose munda yaffe, ebikolwa byaffe ebirungi, emitima gwaffe nga mulungi, nga tutambula obulungi, tugenda sikiriza abantu bangi okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Naye nga munda tukyaliko amabala, ng'omutima gwaffe guliko amabala, ng'omwoyo ogwo guliko ebbala, nga n'abalala baliraba. Waliwo amabala agava ne munda ne gadda ne kungulu. Oluba oyinza okusanga luliko akabala katini, naye oluusi ebbala lisobola okuba eddene nga n'omuntu alirengerera eri n'alaba. Kati abamu tuliko amabala manene, omuntu atunula n'alaba bulabi ebbala bw'oti. Halleluya! Abooluganda, twerongoose, tulongoose munda yaffe, Mukama anaagulumizibwa okuyita mu ffe. Mukama abampeere omukisa.